Ebbugumu ery'amaanyi ku mitimbagano egy'enjawulo kasita twategeeza bannayuganda nti omusango gw'okwegadanga okwesanyusa ne mukulu munno oba n'omukyalo omufumbo oba omwami omufumbo, emisango egyo gyaggyibwawo mu butongole, so kyaleetera bannayuganda bangi okucacyanca. Naye information gye twagaba wano twagattiramu information ey'oyo omuntu yenna apaaza omukyalo omufumbo oba omwami omufumbo n'amugya mu bufumbo bwe n'atandika ne beefumbiza ng'omukyala n'omwami. So ogwo omusango ogwo ogw'okupaaza omusajja omufumbo oba omukyala omufumbo gukyalimu mu bitabo era bakuvunaana bw'oba opaazizza omukyala omufumbo n'omusikiriza mu bufumbo ng'okimanyi nti yali yafumbirwa dda, ogwo omusango gye guli, era bwe guba gukusse mu vvi bakusiba ebbanga eritasukka mwaka gumu oba ne bakusasuza fayini ya nnusu bbibiri esente za Uganda, n'okuliyirira oyo nannyini mukyala nnusu lukaaga okutuuka ku nnusu 1,200. Naye nga etteeka lino mweriri, etteeka lino era ery'okupaaza okusikiriza omusajja omufumbo n'omugya mu bufumbo bwe n'ogenda otandika ne mwefumbiza ng'omukyalo n'omwami, era nagwo omusango bakusiba ebbanga eritasukka mwaka gumu oba okusasula fayini eya nnusu bbibiri oba n'oliyirira nannyini musajja oyo omufumbo nnusu lukaaga n'ebirala n'ebirala. Naye nga etteeka liri lye twabadde twogerako erya ddaatale lyali lisosola naddala abakyala, kubanga abaami abaali basinga okukosebwa be baavangayo ne bagenda ne bavunaana bakyala baabwe, naye abakyala tebaavangayo nnyo ng'omusajja yeesanyusizza, omusajja omufumbo yeesanyusizza n'omukyala omulala. Keesi ezo zaali teziriiyo, so obwenkanya bwali tebukola ki, tebuliiyo. Naye nga mu kuwumbawumba abantu bonna nga bakulanye emyaka 18 n'okweyongerayo, oba oli mufumbo oba toli mufumbo, olina eddembe lyo ery'okwesanyusa mu ngeri yo kasita oba nti olina emyaka 18 n'okweyongerayo. Naye nga ebikola eby'obufumbo, obufumbo tulina okubuteekamu ekitiibwa nti abantu baffe baba bavuddeyo ne bagenda mu masinzizo ne balyoka bafumbirwa ne babafumbiza, balina okugoberera ebiragiro n'ebigendererwa eby'obufumbo. Tuleme ate kgenda mu bino bye tuzze nga tuwulira. Lwakuba ennaku zino era mu bufumbo mwennyini mubeeramu ebisoomooza bingi, naye era ebisoomooza ebyo waliwo amakubo g'osobola okuyitiramu okutereeza ebisoomooza mu famire. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.